namasiko oliotia. Eh, sente za kompiti wazifuna mitwale kumi. Asala. Te wazifuna. It is the final channel B in the know. Ngoru na kuruwarero katutandikire ku sente za Nabbanja. Nabbanja mane owa sente za senyigo mukambwe COVID woyinzo kujita. COVID relief fund okuva mu government ye Uganda. Ndabwe kyasubirwa ndi abayaye bano tebakolanga ko kintu ne kibakiria. Tekisoboka e Uganda kizibu nnyo kukola ekintu ne kisoboka. Abantu abasinga bavayo ne bagamba bafunye kasente. Abalala ne bavayo ne bagamba akasente kajja naye ate nga tosobola kajja ku simu. Abalala ne bagamba baba we mirundi esatu ena kwegamba esente ngera Uganda we kibeera. Olaba omuntu bamuwa kugaba bidomola n'abibba. Nze era yebagamba nti abasenyiga omukambwe baba bagenda okufuna obuyambi. Kigenda kuyita mu cash transaction. Sente just exchange webat. Nagambirawo nze sirabangako kino. So nalebo Nabbanja ama mafia bamuyingiramu. Wali yazayo bulangiti nalaga nti akola ne waneno mukazanyo kasente wano. Lutamaguzo lunako olwaleero avuddeyo n'akuba essimu eziri random kubaani abagambibwa okubanga baweebwa ssente. Ng'era aho nalebo Nabbanja Prime Minister w'eggwanga Uganda bwe yakola n'akuba halo you are in guru. Have you seen the message? It is the Prime Minister. Yes, I've seen it. What job do you do? I'm a farmer. Awe nawulirira ne ngamba ate batugamba ba farmer. Bote bagenda bawa buyambi. Obuyambi buno bwakosa aba abantu abadde bakola mu kibuga naye nga kiri lockdown. Kitegeera. Naye sebo farmer ye yasoko funa emitwalo 10. Era ne Prime Minister nambuza, how did you get on this list? Naye nga joza agenze. Kati no neruta maguza akoze kye kimu nakuba esimu eziri random. Wakizuulidde nti esimu ezimu baziwandikako ng'ezaafuna nga tezaafuna. Kamukuwe. Tuna masiko oli otya? Yeah. Esente za kompiti wazifuna emitwale kumi. Asala. Tewazifuna? Yeah. Tewazifuna zino sente ze bagambe za Nabbanja za kompiti emitwale kumi ze babawo. Okora mulimu ki? Tolina mulimu gw'okola? Naye ate bakuwandika wano nti mu ministry bakuweereza ssente zo eza COVID emitwale 10. Mufuneyo omulala awo, tumukubeyo omulala. Oyo wakubiri, musomereyo omulala. 7 9 0 4 5 0 9 5. Yes, Chairman Stephen. Yes, did you get the COVID money? Did you receive the COVID money of 100,000? So the money was not there. They sent a message, but the money was not there. They received a certain SMS just to my phone, but that money was not there. So it was empty message. Naye, inze wanga agosi maulire. Ewa mwega soboro kuba maulire. Naye, inze chengu wadeche chasubirwa. Inze nkubulire banabayazi. Olaba baba bidomola. Omuntu ne bamugamba agenda ogabe ebidomola. Ebidomola lita 10 nafisako. Oyina agenda ogaba amabaati gana ameru tegakyazimba na nyumba. Naye nagagabba. Nze simanyi kitabibwa wano. Kyovola bane gavumenti yali engezi. Weteekawo omulimu. Ateteekawo ne sente ezinalondoola. Enkozesa ye sente. Kale tebereza. Nosasula omuntu agenda agabe sente. Noteka wakachiko kamulondo ulo vaya zitu usiza. Wakati tetu inabu yesi guwa. Necho, that is the typical story of Ugandan government. Ova, chenyizo, that is a typical story, a typical Ugandan story. Era sengatu wabade wachi ntubwe chiti. Eno yandi badafagani sitani si Uganda. Banai, banawantu nze simanyo. Chovola banze nagamba. Na mubu wangi. Nasigala kola government ibye ngambye kola chino.
kola kino kola kino kola kino ebyo mbikola naye nze sirina subi mu government kunkolera kyenjagala era sirina subi lijibanja kintu nekimu nakiriza webaga abatugenda gabe mere nze sijisubira tugenda gema abantu nze sisubira tugenda kola nze sisubira kyekimpe emirembe ku mutima kubate waliwo kyensubira kuva mu government okujjako okubatya gasi okutwalibwa oba polisi ebyo ebityo oba bisubira lacho volaba okola government kyegambye so that ebyo tebikutuukako naye ebintu ebirungi muno government yange ndowoleza ekyo yonavayo sirina subi awenyinza okwegamba I'm very hopeless when it comes to expect anything from the government. I'm very hopeless ekyo kyoka nkyeyite naye nga kyendiko kuba abannaye oba abakozi ba government yebajjawa n'akantu akatono n'ebintu ebiri computerized era bibaamu emivuyo kwegamba emivuyo gibeera mu bintu bya government n'otuuka n'olekerawo n'ogamba kansirike tebankuba emboko ku lubuto naye I expected that and it has come to pass. Expected it. Hadn't it come to pass, I would think I'm in another country. But ekyo kyo awa abafera abo baali tebasobola zituusa baaba. Anyway, mu kweyongerayo, omukulu Lokech, General Lokech, mwamanya enfaye. Enfaye, bannayuganda bagyogeddeko bingi mu ngeri emu oba endala. Waluwa abakiriza nti ntegeka za mukama waluwa bagamba nedda zino si ntegeka za mukama kwegamba buli omu alina bwakitwala ekituufu kiri nti okufa kuba kufa ate batera okugamba omuzira waafiira tewaba nsiitaano tewaba nsiitaano atatera okeeki yabadde muzira era muzira omuzira bwafa tosobola kunnyonnyola bwe yafudde omuzira bwafa tonnyonnyola bwe yafudde Nifayo Lokech, nzijukiza kwa Archbishop wafe bannaye Zito Rwanga. Nae, nitu vyali webi. Tio ila blood clot. Blood clot. Zi blood clot. Zikuba aba nene. Simanyi wacha aba nene. Blood clot ze ziba kuba. Che waba ansitano. Nae onakuruwa lero. Bamu tute makage. Makago, story woju ulida. Ekwa senako. Saja zimbye nyumba ye. Akibaddemu emyezi ena gyokka. Ate n'obuzibumbu yabufunirawo mu eyo enju. Enju ebadde y'amaanyi ssebo. Mu butuufu olaba enju n'ogamba, teri ssuubi, teri ssuubi. Teri ayinza kugamba nti ekintu kikyuke ng'alina enju bw'etyo. Kizibu, kizibu nnyo. Naye ate kino kikulaga lwaki. Obugambo bwe yayogera awo. Mbisera bya campaign yalina okubyogera baba kuba olaba ku social media gwajja okwekalakasa kole fujjo jango olamye ebigambo ebibadde bitambula naye otunuulira enju mu butuufu era olina okujjanga olamye kubanga toyinza kukkiriza fujjo mu nsi ng'olinamu enju weeka tetugamba nti mukole fujjo naye tuba tukola emirimu gyaffe ffenna tugezeeko okubeera nga sobola okwogera ebigambo ebitaleetera abantu kulowooza mu ngeri mbi. Lokech, General Lokech, wowulira history eyo na before police. Abadde musajja muzira nnyo, abadde musajja w'amaanyi. Nyinza mugeregeranya Katumba Wamala before togikwatako. Ebintu nga buli omu amuwagira. Naye engeri politics w'ennaku zino ye baaba wakuyiwawo mubiri. Era oba tolina mubiri gwakuyiwawo oyinza obutamusobola kakite kituuka nga n'abakola ku side ya gavumenti nabo bayiwawo mubiri kuba bannaye n'abannayuganda tebawulira wemugamba teweekalakaasa agamba olimba kati buli side weyiwawo omubiri buli side weyiwawo omubiri ebiseera ebisinga bye bino ebivaamu by'olaba ku social media zekyova olaba nga nze omuntu neesonyiwa ebyobufuzi myaka 15 sigenda kuddayo kubanga ninayo ekirowoozo kyonna eky'ebyobufuzi ebyokuvuganya paka 15 years nga ziweddewo tombuuza lwaki nkuwadde 15 years nekankuwulire 15 years nga ziyiseewo
ndowooza buli omu ajja kuba akkusa ebyobufuzi ebyeffujjo. Ebyobufuzi ebyeffujjo bijja kuba bibakeesa. Omanyi bagamba ebintu ebimu obiwa generation okuyitawo kati wewaayo emyaka 15 maaso generation eyo eba eyiseewo. Ebyobufuzi biba bitandise okujja mu bantu nga ono gamba nti abakkakkamu balijja. Abakkakkamu balijja after 15 years wesanga tulibigezaako. Nali njagala biyingiramu naye nafuna akatengo. Ebyobufuzi awo ne nsooka ngamba Katonda bw'aliba nkuumye nga bwe nsaba ndibiyingiramu after 15 years from now. Mbiyingiremu olwo wesangawo tebijja kuba bya katengo nnyo. Anyway, omwana mulenzi era nga mu bigambo bya social media we bibadde, mwana mulenzi owa Mighty Family Sammy yakubye embaga. Yakubye dokita embaga. Bannaye. Sammy mukwano, even ne ibadde wombirabye mukwano. Mwana ku Mariano zinzija kunona, so weko wetulaga. Nebyo ne ibadde wombitegedde. Naye abantu be Uganda baleke tebakuwa buzibu bwonna. Kumanyi nti ekintu kimu ekiriwo sife kizibu kye Uganda okitegeera ekizibu ekiwo right now okutaasa lumbuye kye tulina okwerayika okutaasa lumbuye ne famire ye mwetaaga sife kizibu kye Uganda so abo abantu baleke tebakumalaamu maanyi tuli bagumu sawa yonna baby ndi kukuba onzija kulaba ndi wano ku Butterfield exit very soon. Nachikanga kwa minata ya kwa kutubise yuko. Ya. Chikwela nekiliza makunyo dada mbanyi. Uwendo mkubila na imba deko nevye kula. Naikati. Natilo kutuka kwa mtachika kwa minata kwa less. Just be patient. It's about to rain. Hang in there. Yes baby, mkubila na imba deko nakola exit. Ziji hakuna na right now. Ya. Down the tall way. I'm going to exit here on Oak Brook, no problem. On my way in about 10 minutes. Yakubanku to Seko. If traffic allows, yeah, be kind. I'm coming. Just love a traffic. But oh, for love doesn't ask you why. Dokita yafunye comedian ye bawe love doesn't ask you why na ye embaga konguzi kuwo mukwano go love is blind tolitalia nyonyola mukwano kwe gwajjawe gwinza kubera we gwawe gutwe kubera omukwano gwawe gutwe kubera ne wala katambike nguddeko nga muwala wa Dr. Lokech alabo la Sami nti olabi katola banga kubulumi. Na ebyo byeweya samya byokola ki ojja bisasulira sebo oyinza okubulanga lumbuye ojja bisasulira ngambo wayi kankateekeyo mukawulire mu abakomentinga mujja kubeera awo mu bulenga temutegedde mu komentinga bye mutegeera so si bye mwagala okuwulira naye waliwo akayimba kendera nnyo okwagala ka Ready and Weasel. Ozanyisa obudde byamane bibwasa kasita buli kintu okiwa obudde ebintu ebimu byetereza byokka just because of time gwe kiwe buwe budde byetereza byokka akatambika. Oh really, that's what you think, right? That you will go around talk shit about everybody. I want to hear you say again that speak any nonsense about him, about my father, and I will let you know that there is pain and there always deeper pain. And you will tell me if you were there when he's killing those people. You will tell me if you were there when is carrying those people to kill them. I'm warning you for the last time. I've followed you for a very long time. I have monitored your movement. Try it. And you'll regret for the rest of your life. Sija sukao wano. Just in the words are your stories. Enkoze. Na yaka sinzo kunyumira mungu lirino.
kekao na rebuluta maguzi sebo echo nalinze nchisubira yawa bera yo munda Uganda yali tachisubira oya tegwe neunya kubaba na abakola aba mafia bali buyuwa mote bali na project ya government je bayinza kukiriza kugenda bulungi chetnebunya government weri na capacity ekwata lumbu ye oba uwaye nae nobe kwata omuntu gwe yagala wacha abajirira munda tesobola bakwata echo choche nebuza nae woberanga toli munda ngo yogerere eno ngaje tuli okukwata changu nyo obanga akwata ensenene naye ye story kubaba naye nga covid yaleta obuzibu wano obwavu ne obanga obwavu sende ne bazisubiza anaye sende ntaniko tunulire simu zaffe ejeru nje yange nali sijitunulira kubanze namanyirawo birino okubaamu emivuyo abantu balwanira mmere ya kulumbe atoba kwaso okugaba sente naye namwe government mwali musabye kinene abana Uganda mwabasaba kinene laba bulabi kulumbe abantu bafiriddwa bagenze kuziika naye abantu balwanira mmere ekiro nowulire ngumi n'ogamba Negumazo kuzika yali de yali ngalya ola bibintu ebimunze bitonolira anyway pendoza yo ku stories zino tulabe ekigenda maso nyongera okujukiza nda amawe gana kutusuwa ko Dreamline Pictures 256 bakafulubo kube bifananyi mu Uganda amuneke Garden Grove College somedere ryo mulembe byansoma bina damu genda yo balabe mukikwataganyemu Rabechi Genda Maso. It is the final channel being the no. I'm out.